Segirinya bwe yali ava wano e Nairobi mu Kenya, yatusuubiza tajja kudda nga yeetambuza nga zze tunyumirwamu oba zze ajje tunyumirwemu. Naye ku byonna bye yatusuubiza talinaako kyatuukiriza. Seggi yatulimba bulimbi nti ajja kudda nga mulamu nga yeetambuza bulungi, kuba yagenda tulina essuubi era naŋŋamba kakati ngenze kusamba beesiika mu kifo kyange, olutalo lw'obulwadde buwedde, ngenze ku lutalo lwa nsi yange. Naye tasobodde kutuukiriza ku byonna bye yatusuubiza. Kigambo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kitegeeza nti Mukama Katonda yawa ate era yajjawo. Allah taatutte ku Segirinya, Mukama si yatutte Segirinya, ne Sitaani atta. Mugenda okuziika omuntu eyattiddwa obuttibwa, aye ne bagamba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yawa era yajjawo. Ate bwe bavaayo ne bagenda mu makooti, ekyo kyo tebakirekedde Allah. Kyekimu n'ekya Segirinya, Allah si atutte Segirinya, abeeyita bannannyini nsi be batutte Segirinya, abagifuula eyaabwe nga ffe tekyali yaffe, yafuuka yaabwe, be batutte Seggi waffe. Ekigambo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi Museveni yakitta value, watta abaana baffe nga tugamba nti Allah yaweera yajjawo, bwatta ono nga tugamba nti Allah yaweera yajjawo, tukimanyi mu butuufu yajjawo. Abantu bano baleese emiranga mu nju z'abantu, abantu bano baleese obulumi mu nju z'abantu. Omuzadde talina kutunula mu ntaana ya mwana we nga tonnasabira Segirinya gy'agenze, sooka osabire maama we, omwana we gw'abadde yalamyamu, omwana we gw'abadde yakwasaamu, agenda mu muziika. Saasira ku bamulekwa ba Segirinya balese nga tebannayaluka kuva mu ggi mwana. Abasajja batulesa abaana baffe nga bato, mu bulamu bwaffe mwe banoonyeza future z'abaana baabwe. Oli n'ava okutta omwana w'omulala n'ayitira mu supermarket atwalire abaana be ebyokuzannyisa n'ebyokulya. Abasajja bano beesibizza bakadde baffe ebimyu, abasajja bano beesibizza abaana baffe amafuvu. Amafuvu gaafuuka omusono mu Buganda naddala mu Uganda naddala ewaffe e Buganda. Era dizayini y'amafuvu wateekebwawo abagenda okutandika okugitunganga, kubanga ebitalo tebikyava mu mpya zaffe, ebitalo tezikyava mu nju zaffe. Abasajja bamaliridde eggwanga okuligula obulamu bwaffe. Naye wadde Segirinya mumusse, musize musige. Njagala okutegeeza Museveni n'akabinjako nti Segirinya temumusse, Segirinya musize musige. Segirinya si yeeronda okubeera. Segirinya Mukama Katonda ye yamulonda, oba struggle ye yamulonda nti beera. Wajje Segirinya wajja kuddawo ng'abantu 5 oba 10. Ssegirinya alinga ng'endu y'ekitooke gye musimbye mu ttaka leero, ejja kukomawo, ejja kutojjera, ate tejja kuddeemu, ejja kujja n'ebyana ebirala oba n'endu endala. Ssegirinya temumusse, Ssegirinya musize musige. Era Ssegirinya yatugamba temugeza ne mugamba ekigambo RIP kufa kwange. Ssegirinya yabalaalika temugamba nti RIP, fight harder, ddamu omere bupya. Ssegirinya ajja kumera, Ssegirinya ajja kumera, kubanga Ssegirinya tafudde byanfuna. Bangi abakulembeze baffe muli bifo mwenna bwe mutudde, naye nga mubituddemu lwa byanfuna, si lwa buweereza, nga mubituddemu si kutereeza Uganda yadde okuginunula. Ssegirinya alaze nti ye true warrior. Era mwenna abakayanira ebifo, mwenna abalidde looni mu bbanka, mwenna abateekamu ssente ne mutuuka n'okwewola mugulirira abalonzi, buno bwe buvunaanyizibwa bw'ekifo. Ekifo si kunyumirwa, ekifo si musaala, ekifo buweereza. Ogwo omusaala gwe mufunirayo kabeera kasiimo ka buweereza, ogwo gwe muyitanga omusaala. Kakati mwenna abajja mukiyige, ekifo buvunaanyizibwa. Ssegirinya afudde Uganda, Ssegirinya afudde eggwanga. Abasajja baayagala alumirize Kyagulanyi nga mulimu ne bampuuga. Okukwatibwa kwa Ssegirinya kuliko ne bampuuga, omukono gwa bampuuga kwe guli. Ssegirinya yagaana okulya mu Kyagulanyi olukwe. Ssegirinya yagamba sinze Uganda, nze ne bwenvawo Uganda esobola okusigalawo. Yagamba waakiri nze ŋŋenda Uganda neesobola okununuka, naye saagala kwefuula muziziko mu kununuka kwa Uganda olw'okuba nnoonya eddembe lyange. Bwe naafuna eddembe lyange, ab'emulago bana abafunye eddagala mwe munanta nga ndi mulamu nga temunkubye biragalalagala. Ab'emulago bana abafunye eddagala, abaana abalwala ne batagemebwa bana abafunye obujjanjabi, enguudo zinaakolebwako. Eddembe lyange si lya bbeeyi nnyo kusinga ddembe lya bannayuganda, kusinga kununuka kwa bannayuganda, kusinga kutereeza Uganda. Kubanga Uganda ensinga obukulu, nze nnina okuviira Uganda, yo Uganda esigalewo. Kakati sijja kukola kintu kyonna kyesisigaliza mu kusigala nga ndi mu Uganda, naye ng'ate Uganda ŋŋenda gisaanyaawo. Ye bwe nnaagisaanyaawo nze mbeewa, kubanga bwe mba njagala ddembe lyange ntunde Uganda, then bwe balinziriza mbeerewa nga Uganda yo yennyini nagyetundira. Ssegirinya yagaana okufuna eddembe eriri temporary nga bannayuganda ffenna tetunnafuna ddembe lyaffe. Ssegirinya yatumibwa ababaka bangi, bino mbyogera nga mbijja mu kamwa ka Ssegirinya. Nafuna akadde ne Ssegirinya, nayogera ne Ssegirinya ennaku ze yabeera e Nairobi. Saamalanga nnaku 3 nga sirabye Ssegirinya yadde 2, kubanga natuuka n'empiibwa n'obuvunaanyizibwa ze gwe ntwala. Ssegirinya mu kafubo kaffe yaŋŋamba abasajja abo, yaŋŋamba abasajja abo kaabe gwe baamusiba naye. Ssegirinya yaŋŋamba abasajja abo kaabe gwe baamusiba naye. Ssegirinya yaŋŋamba abasajja baali bandesezza obulamu, naye Mukama abaprovinze wrong, abaswazizza. Abasajja abo baamwetalirangako nnyo mu kkomera. Bampuuga obwanga tebaabujjanga mu kkomera nga tebagenze kukyalira Ssegirinya kumukumaakuma, naye nga bagenze kumugamba akkirize ebiragiro by'abasajja. Ssegirinya yagaana okutunda mukama we. Ssegirinya yagaana okutunda mukama we. Era ng'era bw'olaba basaanya, ekiseera kyatuuka ne bagonda bonna. Ndowooza olaba gwe baaweereza mu kkooti okumuyimbula, eyali ku internship yayimbula Ssegirinya ali kugwa obutujju. Omuntu eyakasoma amateeka n'atandikira ku musango gwa butujju, lwasoose okutuula mu kkooti n'aguwangula. Bwe baafuluma ebweru ne batandikirawo bagamba ekintu kye kimu, temugenda ewa Kyagulanyi. Bye bimu ku byabakuutirwa. Era ndowooza mulaba Ssewanyana Ye teyagenda wa Kyagulanyi, sijja mmunenya. Naye Ssegirinya olwafuluma yadduka agenda wa mukama we Kyagulanyi n'ava ku ndagaano. Era yaŋŋamba ebimu ku byamugambibwa, wava ku ndagaano Ssegirinya. Mmwe temulina kwebuuzaako muli mitima gyammwe. Mmwe temulina kwefumiitiriza muli mitima gyammwe. Lwaki eyakasoma amateeka nga baamutikkidde eggulo, omusango gwatandikiddeko gubadde gwa butujju, sijja kubba nkoko. Yasoma gafaanana gatya ye? Era Balukwago baatandikira ku misango ki? Omusango ogwali gulemye Lukwago eyawangula ogwa Besigye ogw'okukwata Kyalimpa, eyawangula ogwa Besigye ogw'okulya mu nsi ye ewukwe, ne Sseggona eyawangula abaana ba Buganda eyabawangulira omusango ogw'okwekalakaasa mu 2009 bonna be baakwata. Lukwago awangudde emisango, Sseggona awangudde emisango. Baalemu omusango gwa Ssegirinya mbu. Baalemu omusango gwa Ssegirinya Lukwago omulamba. Mpuuga ne bamutikkira eggulo n'ajja mu kkooti leero n'awoza omusango n'agulema ogubadde gulemye ba senior lawyer ba Lukwago. Junior lawyer yatandikira ku musango munene ate n'aguwangula nga gubadde gulemeredde banne. Kkooti lwe yasooka okugituulamu oba ekyambalo kye yasooka okwambala ekyamateeka oyo gwe mulaba kyali kya musango gwa Ssegirinya. Yali tawozangako yadde ogw'ekitaawuluzi, yali tawozangako yadde ogw'okubba embizzi ku kyalo, yali tawozangako yadde ogw'okubba enkoko. Mpuuga omusango gwe yasookerako okuwoza, gwe yayambalirako gawuni, gwe yawangula ate nga gwali gwa Naggomola, nga si muntu yakuvunaana tono yabbye embuzi yange, ono yeekiise mu kibanja kyange, naye nga siteeti yeekuvunaana, ng'ekuvunaana ng'eyina n'obujulizi ewali ebijambiya oba omusango kwekusinziira okukuvunaana gwattiramu enkumuliitu y'abantu mu nzita ey'ekikanga bwa Mpuuga. Junior lawyer n'ajja n'aguwangula ogulemye senior lawyer Lukwago, ogulemye senior lawyer Sseggona. Mpuuga n'ajja n'aguwangula. Mujjukira abaagenda okunona Ssegirinya ekiro ekitalya baamubamma, mwe mumanye eyamuggyawo. Era mu kumuggyawo olowooza mu mmotoka baamutwala bamukuutira biki? Ssegirinya baamugamba tokola ensobi, ofunye second chance, gikozese bulungi. Togeza n'ogenda ewa Kyagulanyi, Kyagulanyi mumwesa mmuleko. Era gye bujjako awo mutandike n'okulaga ensi butya bw'atababeereddeewo ebbanga lye mumaze mu kkomera. Mwe temulowooza nti kuno okugobwa kwa Mpuuga kyajjanga ekibwatukira. Kyoli yaloota buloosi n'agoba Mpuuga. Mpuuga abadde ng'ayina emivuyo munda mu kibiina kya National Unity Platform, ng'abaana abaasibwa e Kalangala baliko obukadde bwa $10. Nga Kyagulanyi okukwata omusango n'agujja mu kkooti aguleete mu kkooti y'abantu nga balooya baagutunze dda. Gwe sooka weebuuze lwaki ab'ekibinja kye Mpuuga bo baabateera Masaka. Bannange ennyimba ezitutta ziva munda mu ffe. Ennyimba ezitusaanyaawo ziva munda mu ffe. Kuba waalisoose ne weebuuza omusango gulema gutya Lukwago ne guwozesebwa Mpuuga, nga gwe musango gwasookeddeko gwe baatikkidde eggulo gwe tukakasakasa oba baamutikkira n'okumutikkira oba yali asomyeko ku mateeka, kubanga tuyinza okubeera wano nga tugamba nti yali munnamateeka ali junior, naye go yali agasomye. Ekigendererwa kyali ki? Balukwago okulema omusango guno ono n'ajja n'aguwangula, Basseggona okulema omusango guno ono n'ajja n'aguwangula. Baali batuzannya kabadi ki? Era Ssegirinya ye musiba asembyeyo okubeera mu kkomera. Ssegirinya omusango gwaliko ne Besigye gwaliko, ate ogwa Besigye mutono nnyo bw'ogugeraageranya ku gwa Ssegirinya, kubanga Besigye ateeberezebwa okubeera n'emmundu. Naye ate Ssegirinya yatema ab'e Masaka ebijambiya. Batuga abaagala nnyo ba Besigye, lwaki tayambala gawuni era n'awolereza Besigye tutuuke n'okufuna ba international lawyer? Bwe yamaliriza Bassegirinya lwaki teyadda ku Basanya? Lwaki omusango ogwo gwokka Mpuuga gwe yasooka okuwoza ate era gwe yasembayo okuwoza? Mpuuga yajja ono special mission ekyamutwala okusoma amateeka, yali azze kuwolereza Bassegirinya amala ajjemu gawuni. Bassegirinya baasibibwa emyaka 2. Bwe kiba nga ekigendererwa kye kyali kyakutaasa Bassegirinya oba kyakununula Bassegirinya, koosi yasoma ya bbanga ki ye? Koosi yasoma ya myaka 2 ey'obwalooya. Abaasoma amateeka mujje munnyambeko munnyanguyize. Amateeka kitwala bbanga ky'okugasoma. Ono mu myaka 2 alabika yagasoma kubanga tukirabye. Ye yali ono special mission kununula Bassegirinya gwate. Bassegirinya baanunulwa 2. Naye nga wakyaliyo enkumuliitu z'abantu ezisoba ne 40. Bwe kaba nga akadagala ka Mpuuga ke twakozesaako okuyamba ku basibe baffe okununulwa okuva mu makomera kakola, then lwaki tetwaddamu kakozesa ku basibe abalala enkumuliitu be tulina? Lwaki tetwaddamu kukozesa gundi y'emu ku basibe abalala enkumuliitu be tulina? Lwaki yakoma ku Ssegirinya yekka? Lwaki yakoma ku Ssegirinya yekka? Bantu mmwe ebiseera ebisinga mugenda ne mwogera ebigambo ne mugamba nti Bobi Wine 5 miliyoni nga zikkubye omukulembeze oyo w'ekibiina. Naye Mpuuga atukoze ebintu baana mmwe. Mpuuga atukoze ebintu. Abasinga tuli ku mawanga lwa Mpuuga. Mpuuga atukoze ebintu. Mujja kutunuulira 5 miliyoni naye nga n'ekya Ssegirinya kye kimu ku byo. Lwakuba nti Museveni oyo mumulaba alinga ekkovu aleka omukululo. Bw'akukozesa alina okumakinga sure nti olese omukululo. Mpuuga mu kumwambaza gawuni agenda anunule Bassegirinya yalowooza nti bamuweesezza buyinja okwongera ku political career ye. Naye teyamanya nti bamusibye ekyuma ku njegere, bamulesedde omukululo kubanga bo tebaagala bavunaana bokka. Bano abantu tebaagala bavunaana bokka, tebaagala kubeera responsible bokka. Yensonga lwaki bakozesa ab'omummwe ate ne baleka n'obujulizi. Lwaki tatuwoleza ku misango emirala oyo kiyenje? Lwaki tatuwolezaako ku misango emirala? N'obatunuulira. Waiswa yakola bw'ati, Waiswa yagamba bw'ati. Kakati onenya Waiswa yali ataakiriza ekirwadde kye wali osiga, kubanga omwana mwatuuka ne mumuteeka ku puresha nti nga tetukulaba okuwa eddagala osooka kwefuulira Kyagulanyi. Bwe mba siri mutuufu Allah nzita ekiro kyekiro. Abo bagamba Ssegirinya okuwa eddagala osooka kwefuulira Kyagulanyi. Musajja wattu n'atandika okwogera. Kaakati abakuba Ssegirinya obutwa ne bamumma eddagala olunaku olwaleero baagala otuteekako, baagala era wabeewo scaffolds n'okwesika omuguwa mu nfa ya muganda waffe ekitagenda kusoboka. Ekitagenda kusoboka. Gwe weebuze lwaki mmwe ne Ssegirinya temwamendinga? Lwaki ye ne Waiswa baamendinga? Kubanga ye Sseggi yakitegeera timubadde mumwokyesa, mubadde mumwokyesa. Kye mwamutuma okukola n'agaana, bwe yakigaana mwagaana okuwa Ssegirinya eddagala, mwagaana okuwa Ssegirinya kaddooti akagema kye mwamuteekamu. Musajja wattu n'atandika okwogera bye yayogera. Ate ye defender aba defender gwonna ogujja alina okuguziyiza nga tafuddeeyo, balina aba guvudde muliro guvudde wa ku side ye oba wa opponent, yaba alina okuguziyiza. Naye ng'abo abo musajja n'ayambala eggandula n'ajja n'awoza omusango junior lawyer ku kkooti y'esooka ng'atandikidde mu musango gwa butujju, ng'atandikidde mu musango gwa kulya mu nsirukwe, ng'atandikidde mu musango gwa buyeekera gwalema Balukwago, gwalema Bassegona. Mpuuga eyafulumya amateeka eggulo n'ajja n'aguwoza ate n'atakoma ku ogwo, kubanga Twakitegeera nti gwe musawo awonya oba ye gwe ayina ekiggwa ekiwonya. Lwaki tewawonya abalala abo be baali abalwadde bokka ku mutala? Abo be baali abalwadde bokka ku mutala. Njogera ebigambo bino kubanga nabeera nnyo n'omugenzi, nafuna nnyo akaseera n'obudde n'omugenzi. Mugenzi yannyumiza bingi. Omugenzi yaŋŋamba ekintu kimu nti ate weewuunya ebiseera ebisinga aba NRM bayinza obutakutta ne bakozesa wo okutta kubanga bo oba obeekeka. Yaŋŋamba ebiseera ebisinga owa NRM ayinza obutakutta wabula n'atuma wo okutta kubanga ekibya mwanywera toyinza kukyekeka kukinyweramu. Olowooza eyatta Muzaata yali mukatoliki? Eyatta Muzaata yali mulokole oba yali musiraamu munne? Bano abasajja bassa abaana b'abantu. Kyova olaba emirundi mingi nnyo babadde nga batubanja okwekalakaasa, era nga buli avaayo okuvuma Kyagulanyi munafu nnyo, teweekalakaasa, kubanga mu kwekalakaasa mwe baasoboleranga okuteeka laama ku bataagala gavumenti era abeeteefuteefu okuvaako nayo oba okufa nayo, ne balamba ne bajja nga batta abaana b'abantu. Kyagulanyi ne baagala nnyo mmuteeka mu kwekalakaasa because bo bibakolera ssente eri baba bafuna bargaining power. Kyagulanyi n'agaana aganze Museveni ŋŋenda mmulwana economic war, sigenda kulwana lutalo lw'abantu kubanga waliwo omukyala afumba amatooke emyera, I mean afumba tonninnyira eminwe gy'amatooke 40 gya mutwalo n'ateekamu kakoota k'ebyenda, bwe bakubawo tear gas oyo mba mmukomeza. Kale kibeewo naye nga kiggwa, naye bwe kitaggwa omuntu oyo mba mmukomeza. Omusajja ono amaanyi ge tegamuli wano kubanga ffe akimanyi nti atwesobolera, tusooke tumukwateko ewava amaanyi aga ssente. By the way, obuyinza bukuumwa ssente si mmundu. Agambyeyeko ki? Obuyinza bukuumwa ssente si mmundu. Yensonga lwaki Kaddafi eyali kano yasobola okubukuuma emyaka 43, Idi Amin eyali jeno n'abukuumira emyaka 8 oba 9 gyokka, gyali ndowooza 8 nsuubira. Obuyinza bukuumwa ssente kubanga ssente ze zigula emmundu. Kaddafi yali alina ssente yasobola okubukuuma, Amini yali talina ssente bwamulemerera okukuuma. Kyagulanyi n'asalawo omusajja amulumbe yonna ewava ssente yonna ewava obuyambi akubeeyo, naye nga bano banyiivu nnyo kubanga bo basinga kukola nga waliwo vita ku gulawundi, waliwo munnabyabufuzi bamukuba tear gas maaso n'alemwa okuzibiriza mbu Kayihura tamubba ng'abala bukebe bwa tear gas obufuluma. Nze munnabyabufuzi ono namutya, yalemwa okuzibiriza Kayihura tamubba kubanga baazannyanga nnyo ne Kayihura mu kuteekateeka okwekalakaasa okw'enjawulo mu ggwanga, nga Kayihura akola bajeti eya poliisi kuba poliisi ye ekola. Waliwo obutabanguko, poliisi balinga abayoozi ba kasasiro. Ekibuga Kampala lwe balikeera ne baleeta emmotoka nga yeekyera balirya endagala, bakyagala kikyafu kubanga gwe mulimu gwabwe, ne poliisi eyagala wali butabanguko kubanga mwefunira bajeti. Baakuba akakebe ka tear gas awo e Makerere, munnabyabufuzi n'agaana okuzibiriza ng'amubalagala go ge mazima, naye ng'agamba kimu Kayihura tanziba, ng'abala Kayihura tanziba. Abo abasajja battisizza abaana b'abantu, bawambisizza abaana b'abantu nga ne be bakwatira e Kalangala. Lwaki ab'e Masaka bo baabata? Lwaki ab'e Masaka bo baabata? After awo Ssegirinya bwe bamala okuwambira pulezidenti ewaka ng'okulonda kuwedde, ye MP eyavaayo yekka n'agaa tekigenda, era kyekimuvunaanya. Ye MP eyagezaako kuma omuliro mu bannayuganda abalala nga badifendinga bifo byabwe. Nkulaga bannange Ssegirinya nti yali tayagala kifo, yali ayagala kuweereza Uganda. Ba MPs abalala bali mu kudefendinga bifo byabwe, tebankwata nennema okulayira. Maama Kastanza akange bakampadde. Ssegirinya ng'ali ku zi live akunga b'e Bulaaya baali bakyalina internet nti bannange mu Uganda abantu bawambe, wabeewo ekikolebwawo. Ssegirinya n'akunga nti Museveni tagenda kulayira. Museveni teyamulinda kutuuka ku lunaku lwa kulayira, Museveni n'akwata Ssegirinya. Bano bennyini be baamugamba obulabe bwa Ssegirinya, era baayagala bayitire mu Ssegirinya okuteekako Kyagulanyi omukulembeze wa NUP nti mutujju. Ekigendererwa kyali nti Kyagulanyi akwatibwa ateekebwe munda, bano bateekinge over party. Ssegirinya oyo omwana w'omwavu ataakulira mu kigagga n'agamba, "Sigenda kutunda ggwanga lyange. Bwe ntunda Kyagulanyi mba ntunze eggwanga lyange. Siri munene kusinga ggwanga lyange." Ssegirinya ne beegumya ne beegumya, naye ku ssaawa esembayo balina bye bakkaanyaako nga bakwesonyiwa Kyagulanyi nga batuuse ebweru, ate nga bayina okumulabisa nti teyababeererawo. Ssegirinya olwafuluma mu kkomera yadduka agenda wa mukama we Kyagulanyi ng'afaanana si bulungi, ng'akoze, ng'ayengeredde, ng'ayina obulumi, naye yasalawo akwata ekkubo agende ewa Kyagulanyi. Sewanyana teyagenda munnaye, ndowooza twetukka twakyassa. Ssegirinya olwava ewa Kyagulanyi ne bamugamba, "Ovudde ku ndagaano," olw'okuba nti mu kkomera baavayo balina bye bamukubye. Seggirinya baagaana okumwongera ddooti kubanga baayagala ddooti eyo gye bamukubanga avudde mu kkomera bagikozese ng'enkwaso okumukozesanga buli kye baagala, okumulagiranga buli kye baagala. Seggirinya n'agaana nti obulamu bwe si bwa bbeeyi kusinga ddembe lya Bannayuganda, kusinga Uganda ennamba. Bwe nkola statement bweti oba bwe nkola bwe nti, nja kuba ntunze Uganda olw'eddembe lyange. Olw'eddembe lyange linaabaawa nga sirina Uganda? Oyo Seggirinya Muhammad. Abaafuna omukisa oguwayaako ne Seggirinya Muhammad nga mulwadde mu kyama bamanyi ebyakolwa ku Seggirinya Muhammad. Naye Seggirinya Muhammad abadde alojja oyo Mpuuga, abadde atenda Mpuuga. Era nabagamba lwe nasemba okgendayo nga tusiibula ŋŋana, Seggirinya yagamba ekintu kimu: "Nja kudda nga neeyimiriza ku magulu gange. Maze okulwana n'obulwadde, kakati ŋŋenze kulwanirira ba mu constituency. Abantu bange bammiisinga." Kyenzijjukira kye nagamba Muhammadi Seggirinya, namugamba, "Tobeera ku pressure, abantu bakutegeera nti toli bulungi. Tobeera ku pressure nti abantu sibakoledde ate ki." Ne mugamba, "Bakwagala bwagazi Seggirinya, ne bw'otaakube kampeyini, ne bwe tutaatimbe kipande, as long as ku ballot paper kwoli bajja kukuwa. Tobeera muwasiwasi w'okulafuubanira kuyamba abantu oba wasiwasi w'ekifo. Abantu bo bakitegeera nti tobaweereza lwa nsonga bweti ne bweti, naye katusabe bulamu bwokka, ojja kubaweereza ekisanja ekyokubiri." Kubanga Seggirinya yateeyagaliddeeko mu kifo. Seggirinya olwava mu nkomyo yasibira mu ddwaliro ekisanja myaka 4 akimazeeko na bulugubi. Seggirinya olwanye, olutabaalo luganye, naye Seggirinya olwanye. Naye naffe boolese emabega, otulekedde ebbanja, si kuwummula. Bannaye, saagala okufa kwa Seggirinya kubatiise butiisa. Seggirinya agenze, naye Seggirinya atulekedde ebbanga okumulaga nti teyafiira bwereere. Seggirinya y'omu ku bazira b'eggwanga. Seggirinya atulekedde ebbanga ery'okusigala nga tulwana. Seggirinya atulekedde ebbanja ery'okusigala nga tugoba ekimuse. Ssegirinya alemeddwa okusomoka ennyanja, naye kasita enkasi azitulekedde ezikuba amayengo. Enkasi Ssegirinya azitulekedde ezikuba amayengo. Tusigale nga bannayuganda tukuba amayengo. Mikwano gya Ssegirinya mugume, bacomrade mwenna mbasaba mugume, mbasaba mube b'amaanyi, ate tulekeraawo okukaabanga obukaabi mu kaseera nga kano. Akaseera nga kano kakutuzza mmeeme, kakutukuŋŋaanya, kakutwongera buvumu, kakutwongera kunyiiga na kumanya nti we wataabeewo kikyuka mbagirawo, bangi tugenda kukomekkerera nga Ssegirinya. Ssegirinya ekisumuluzo ekikubye entaana y'oluggi kwagala nnyo nsi. Omulala ajja kugamba nti ntidde sikyadda mu byabufuzi. Ssegirinya olaba mutta, ate nze nkimanyi bacomrade abasinga mujja ne mufuna okunafuwa. Ewammwe waliyo ebijja bimeka? Waliyo bameka abaafa ebyobufuzi obutereevu? Naye ate weewunya abasinga baafa byabufuzi. Kakati kyabuvunaanyizibwa ofa ekirwadde ky'obadde olwana nakyo. Kyabuvunaanyizibwa ofa ekirwadde ky'obadde olwana nakyo, si kirwadde kuttanga fala. Sheyi yakola statement n'agamba, omubbi wajjewuwo tokwatanga bukwasi bintu omuwe, musale apakat, kubanga wabikolerera. Obusiraamu tebuta mmaali butyo. Kakati nammwe temukkiriza mulabe kujja kubabuuza mbattise kiso oba mbattise butwa, mbattise jjambiya oba mbakube emmundu. Oyina okulwanako. Baganda bange mwenna abasirikidde gye musirikidde, nga mutya okuttibwa, nga mutya okufa mbu muleke abaana bammwe, ewammwe waliyo ebijja eby'abantu abafudde abataafa byabufuzi, kyokka nga bafudde byabufuzi mu butamanya. Tulabye abakyala bangi abagenda okuzaala, abasawo ne bagaana okubakwatako ne bafa. Omusawo n'atuuka okuwoggolera omukyala agenza okuzaala, nze nalukufunisa, n'afa. Omuntu n'agenda n'endwadde y'omutwe nti omutwe gunnuma emulago, n'ajjayo ndwadde ate nnene nnyo. Kaakati banna mwenna abeekwese, mwenna mwenna ababirese, mwenna mwenna ababitidde, for you, are you sure you are safe? Mukakasa muli safe mu kwerimbika mu kubeera safe? Bwe bagambye nti buli afudde Museveni amutta direct. Museveni atta abakyala abazaala. Museveni attira abantu ku nguudo. N'ak'obuntu yatuuka okukatujjamu to the extent nti osanga omuntu ku luguudo afiirako oba accident ng'olina okumuyamba, naye ate n'otya, naye ate n'otya kubanga poliisi ate kuggwe kwetandikira ayambye. Abantu bangi bayita ku bantu mu makubo nga bagudde ku accident ne bagaana okubatwala mu ddwaliro olw'okutya okwetikka obuvunaanyizibwa, nga kibadde simple nnyo. Gusooka ojjanjaba omulwadde agudde ekkabenje ono muleke kubanga aleese muleete, gwate bameka ababatomera ne badduka. Lwaki ono ye aleese muleete? Kitegeeza asanze musange. Naye abatwala abantu mu malwaliro ababayambye mu accident be mukwata ne mubabbamu ssente nnyingi nnyo okusobola okubata n'abandi ne mubaavuwaza ne mubalipirako ddala emisango gy'okukoozinga obubenje, era famire ne mugitega ono nti ono ye yatta omwana ammwe olw'okuba mwagala okulaga nti munoonyereza, n'aliwa nammwe n'abaliwa n'ekidduka mwabadde aleetedde omulwadde ne mukibowa ng'alina okubawa ssente mukijjeyo. Museveni attira mu nzita nnyingi n'ak'obuntu yakatta abantu abafuna obubenje ku nguudo embi, abantu abafuna obubenje olw'abadriva ababi be yawa pamiti nga tasoose kubalondoola oba bamanyi okuvuga. Museveni atta abantu mu nzita nnyingi. Ne Ssegirinya amututte. Naye njagala obbategeezaako Ssegirinya tafudde, era Ssegirinya tetugenda mumuziika. Mwenna mwenna abagenda okwetaba mu kuwerekera Muhammad Ssegirinya muganda ffe, mugambe tugenze kusiga Ssegirinya. Temugezaako ne mukozesa ekigambo tugenze kuziika Ssegirinya. Njagala mwenna bwe muba mugenda okuwerekera Ssegirinya, akubuuza olagawa, mugambe ngenda kusiga Ssegirinya. Gwakubira omuntu essimu mubuuze tosige Ssegirinya. Ssegirinya tetugenda muziika, Ssegirinya tugenda musiga busizi. Ssegirinya ajja kumereramu abalala 10. Ssegirinya kitooke, Ssegirinya kitooke. Ssegirinya tetugenda muziika, Ssegirinya tugenda kumusiga. Era baganda bange, tusigale nga tuli ku nobu, tusigale nga tuli ku mulamwa, tusigale nga tuli ku nsonga, tusigale nga bwe tugirumiza mannyo okugoba ekizibu ekisse Ssegirinya. Y'engeri yokka Ssegirinya gye tujja okuba nga tetumuliddeemu lukwe. Saawa eno waliwo abaga abattisizza abaana b'abantu kubanga kozi gye bafiiramu tennagguka. Kakati tulwane naffe twejjeko ekyo ekikolimo, tulwane twejjeko ekyo ekikolimo ekyagundi attisa abaana b'abantu, ekyabattisa abaana b'abantu. Bo bennyini abatta abaana b'abantu be batuteekako ogw'okutta abaana b'abantu. Kwe kubasaba baganda bange ne bannyinaze, buli omu waali, temubikoowa, temupowa. Omulaba ajja kuba atuwangudde n'ekyuma kye yatukasukira kitta kye bbooni ekyono yatta muganda we oba yattisa muganda we, kijja kuba kitukutte kubanga tetunnatuuka. Tulwane tununule Uganda yaffe, tusigale nga tuli b'amaanyi, tusigale nga tuli bavumu okununula Uganda yaffe. Baganda baffe bafune obwenkanya yonna gye bagenda nti tetubaliddemu lukwe. Si Ssegirinya gwe tusembyeyo kaabira, kubeera si gwe tusoose, naye akyasobola okufuuka asembayo singa twanguya. Si Ssegirinya gwe tusembyeyo kaabira, kubeera si gwe tusoose, naye akyasobola okufuuka asembyeyo singa tunaaba tuyanguye. Kyembudde mbasaba baganda bange ne bannyinaze, buli alina ky'okola, buli alina ky'olowoozaako, buli eyanafuwa omutima, Uganda first. Naawe ow'e Bulaaya eyanafuwa omutima ayagala okubivaamu alaba ng'ebitakyakukwatako, muganda wange omusota twagukubako dda, omusota twagukubako dda, tegukyayinza kutuleka. Kati tulina kulwanagana nago masajja. Omusota bw'oguyiira ku mafuta, solution ebaawo tebeera yakugudduka, ebeera yakulwanagana nagwo, kubanga mu buli mbeera guba gujja kukwata, ate bwe gukubojja gubeera gugenda kutta. Omusota twagukubako dda. Buli eyakuba ku musota, buli eyeetaba mu kkuba omusota, naawe atanneetabamu gukyayinza okukubojja olw'okuba ffe abakufaanana abaagukubako. Kakati kyabuvunaanyizibwa buli omu akwata embuukuuli ye, buli omu akwata omuggo gwe, buli omu akwata ekyokulwanyisa kye, tugende mu nsiko tutte omusota. Twagukubako dda, gwakitegeera tusobola okugutta. Kakati gujja gujja gusembera gujja gye tuli, teguli mu kudduka, gugamba kaŋŋende bwe batanzita nze mbatte. Kitegeeza ne munaaba gudduka gwo gusigala gubagoberera, kubanga gwo gumanya ekintu kimu, tegulifuna mirembe okuggyako nga gumaze kubasaanyaawo, okuggyako nga gumaze kubamaliriza. Bannange mbakoowoola bannayuganda mwenna abaweddemu essuubi, essuubi muliggwereddemu wantu wakyamu we tusinga okubeetaagira. Munafuye ku ssaawa esembayo ng'omwana atuusizza okufuluma. Olubuto olwetisse emyezi 9, myezi 9 njogera ku bukulembeze bwa Museveni emyaka 4, ne lukuyoyesa ne lutuuka n'okukuliisa ettaka lya ttooyi. Ebisa bizze, ate oyagala kunafuwa nti nze nkooye. Amaanyi nga wakozesa mangi nnyo mu kulwetikka okusinga g'ogenda okukozesa mu kulusindika. Weewaawo obulumi bubeera bungi, naye kirungi bwe bulumi obubeera busembayo. Bannange tuli mu bulumi obusembayo, obulumi obusembayo bwo buluma nnyo. Bannakazadde b'eggwanga munjulira abakyala, obulumi obusembayo ku lubuto buluma nnyo nnyo nnyo, naye ekirungi bwe bubeera busembayo. Ne bw'oba ng'olina eyo by'okola, akaseera w'owulirira nti owulira obulumi bungi nnyo, lemezaamu. Bw'alibanga bwe bulumi obubeera busembayo, obulumi obusembayo buluma nnyo. Kebe ensi ya mirimu, kebe ensi ya byanfuna, aka kaseera w'okwatira omuguwa ogende weetuge nti nze emirimu gimbuze, ke kaseera ate Mukama w'aba agenda okuleetera ekisa ky'olaba butuuse okukuluma ne weeyimbamu ogw'akabugu ogende weetuge. Kitegeeza bwe bulumi obukyasinze okukuluma mu mbeera y'okuba omwavu. Kimanye nti bwe bulumi obusembayo. Gamba munno nti buno obulumi bwe tulimu bwe bulumi obusembayo. Temwabotinga mission, temuva ku mugendo kufuuka kaasa, era temugamba nti tebibakwatako. Buli munnayuganda bino ebintu bikukwatako, ebinkwatako naawe bikukwatako, omulabe wange naawe mulabe wo. Waliwo bannaffe abatuvuma, oli n'abeera nga ali mu kiyumba kadaama n'akuvuma mwasama buli kimu ne mwasama. Mikwano, njagala obbategeezaako, ffe tuyinza okuba abadde atutaddeko ekisa kye nga tulina be tuyinza okukaabira nti omwana mulwadde ne tubaddusa wano mu malwaliro e Nairobi, tewali baana baffe be bajjanjabira Mulago ababo. Kakati ate obireka mu nze gwe nannyini mufu, obireka mu nze gwe nannyini mufu, olowooza tebikwatako? Kadaama akyaweererera abaana mu UPE gwaŋŋamba nti tebikwatako. Kadaama akyajjanjabira abaana mu malwaliro ga gavumenti gwaŋŋamba nti tebikwatako. Era nze ali e Nairobi atalina mwana gwe bagenda kutwala Mulago noŋŋamba nti njasama bwasami. Njagala obbategeeza ekiri atabaala n'eyasigadde eka kimutaayiza. Si buli gw'osanga ng'enviiri zimukunjubuse, si buli gw'osanga ng'akoze nti abeera yayenda. Abamu olumbe lubeera lwabasanga waka. Museveni asobola okukutta mu kkubo ly'okukutta oba mu kkubo ery'okwetooloola ng'anaakutta. Waliyo kati abatandise emboozi zaabwe, omanye ekyo Museveni kyasinga okubaagaza. Waliwo kati essaawa eno abatandise emboozi zaabwe, ebyobufuzi, maama ebyobufuzi, kale akasajja kaali kalamu nga kakyekubira amasimu ku leediyo, naye maama ebyobufuzi mwenna munafuye, kubanga kyasinga okwagala kuba nafuya. Naye si byabufuzi byokka bye bitta, ne decisions z'abannabyabufuzi zitta, ate bezisse baba bafala nnyo. Kubanga Mukama bwe yali atutonda ffenna yatuwa amaanyi n'obuyinza okwekolera ku nsonga zaffe, ku bitunyigiriza. Ye tulina mumusabira wakati mu lutabaalo nene mukaaba sejja afudde, sejja afudde, ne tukoma kukaaba ne tugenda ne tuteekayo. Gundi afudde, gundi afudde, ne tukoma ffe tulyerwanako ddi? And kino kigenda kukoma ddi? Era kirikoma kwani? Kirikomekkereza kitya? G'amaziga tugakaabye, empaabye wa Mukama tuzitutte, tumuloopedde. Then what next? Toyinza kubeera mu buliri nga weebase. Yesu akolera awonya, ajja kutuleetera ekyokulya. Sooka olage Yesu obwetaavu bw'okufuna ekyokulya. Samba ebikuntange ebirimu ensanafu ogende oyige ekyokulya. Then awo Mukama ojja kuba omulaze obwetaavu obw'okukikuwa, kubanga okinoonyezza. Ekituufu kiri nti Mukama ffe tumulaze nti tukooye. Ugandans, ffe Mukama tumulazeeko nti tukooye. Oba tugenda kubeera mu mboozi za kukaaba leero n'enkya. Tumulazeeko nti twasiima emikono gye yatuwa, ebiyungo byonna bye yatuwa n'atatufuula balema. Lwaki yatutonda tetuli balema? Gwagaanye okwogera, lwaki Mukama Katonda yakutonda nga toli kiggala era nga toli kasiru? Gwagaanye okujja tutambule, waliwo ensonga lwaki Mukama Katonda yakutonda ng'olina amagulu abiri. Omuwadde ensonga lwaki yakutonda ng'olina amagulu abiri. Tunuulira bannaffe abalina obulemu, abatasobola na kwetegula mu musana badde mu kisiikirize, abatasobola na kwetegula mu nkuba ngezze, bategula bategula babateekawo bateeke, bategawo bategeera ne babategulawo buteguzi. Batunuulira abantu abo. Owadde Mukama ensonga lwaki si ggwe gwe yafuula oyo atudde. Owadde Mukama ensonga lwaki si ggwe ali mu kagaali. Baganda bange ne bannyinaze, kakati tuwe Mukama ensonga lwaki yatutonda nga tuli tujjudde. Era amaanyi ge yagalwanirira abatudde yagateeka mu ffe. Y'ensonga lwaki ggwe ayimiridde gw'alina okunoonyeza atudde ekyokulya. Amaanyi ago agamunoonyeza ekyokulya mulina okubaamu agamunoonyeza empeke, kuba naye alwala. Ani agenda okumulwanirira? Si ggwe. Kakati Mukama olinga ng'amugamba nti oli gwe yali wadde amagulu, kubanga akutunuulira ng'otambula ogatambuza ogazza mu bwenzi. Gwe gwe yawa emimwa egisobola okwogera ku bikyamu, oli mu kuwemula, mu kwogera bitundu by'abakyala bya kyama n'obikubawo oti nga tosobola kwogera ku ddagala litali mu ddwaliro n'alyogeddeko gwamuwoninga. Ffe olowooza abawemula tuli basiru, ffe twava ku gavumenti, twava ku gavumenti. Yo nga teyasobola kuva ku gavumenti okusobola okujja. Olowooza singa nayo yava ku gavumenti, singa Obote si akyafuga, then lwaki yo mugivaako? Era lwaki mugikwasa Katonda? Bafuge bwe banaakoowa banaamala. Egolooza Museveni asigazzaayo bbanga. Kyekizibu si Museveni, wabula ekizibu ye Museveni ne bye yasiga. Oyagala bye yasiga bye biba bidda ku Namulondo. Owooza mbu Museveni anaatera okufa, tazadde, ate nga bazadde batemu n'okusinga ye, lwa nsonga nti bo babikuliddemu emmundu gy'emipiira egibadde gizannyisibwa. Olaba Museveni eyakula ng'anywa kyayi omukalu omutali sukaali, amanyi muwogo bw'atuga okutali kyayi, amanyi muwogo okutali nva watuga, asobodde obbatta olw'okuba yeerabira ennaku mwe yakulira. Era takyayagala kumanya banaku yadde abawejjera. Ate eno embwa ekulidde mu State House ku Blue Band n'emigaati enaakumanya ggwe omunaku omuwejjere. Kakati mwe ababeera awo ne muwoza Museveni anaatera okugenda era anaatera okufa, juzi naye yakibakola, ate mwegendereze. Yagamba kati nze omusajja nnaatera okwefiira, sikyaweza yadde emyaka 20 ku nsimbo ggwemu amaanyi. Yolowooza tekimanya nti ajja kufa, oba olowooza ye imoto ntalifa, naye kikyalese emabega. Oyagala Museveni afiire mu ntebe eyo, kyokka ate kijja kubeera worse than bw'agifiiramu. Bw'agifiiramu yeetaaga kujjawo ng'akyali mulamu, eggwanga ne lyeteekerateekera omukulembeze, so si Museveni eyadobonkanya eggwanga gwe yaliteekerateekera. Kakati mudde mu kkomi na kolima. Malifa balaba kati tontololo. Kale maama, kale maama oyo talina muntu gwe yali atutte mu ntaana. Ntambulidde mu nsi ku luguudo luno naye siziikangako muntu gwe bansongerako nti oyo yafudde kale maama. Nti ki ekyassa omugenzi? Nti omugenzi yafudde kale maama. Saagala kale maama efuuke ekyokulwanyisa kye mugenda okukozesa okulwanagana n'omulabe. Kale maama si kyekyokulwanyisa. Ekyokulwanyisa kye muyinawo kweŋŋanga kizibu na kulumba kizibu, era mukkirize okunyiiga, lwakuba mmwe fiiringi zammwe ez'okunyiiga ziva wala, naye muba munyiize musigala mumwenya amabikka nsaamo. Omusajja atuuse okutukuuta ng'atukulusa bulaasi ya buuma oba ya busumaali ku mibiri emikalu. Tukyali mu kale maama, tukyali mutontololo. Ate balifa balaba kaki, balifa balaba kaki. Tagenda kujjawo gavumenti. Kale maama tagenda kujjawo gavumenti. Ebbanja Ssegirinya lyatulekedde, bafranka lye baatulekera ne bannaffe abalala be batulekedde manene okugabasasula, kubanga bo olutabaalo balugabuliddemu obulamu. Ssegirinya olutabaalo alugabuliddemu bulamu, agenze taata. Mu kununula eggwanga yayingira ng'obulamu bwe gwe musingo, agenze alugabuliddemu obulamu. Kyekiseera wano we tukoledde saddaaka, wakoledde saddaaka ey'obulamu bwe. Tulwane aleme kubanga saddaaka eyo si ya bwereere. Tulwane. Naye nga mmwe abagamba nti Mpuuga simanya 5 million, bya Mpuuga binene. Ebyampuuga binene, waliwo bye tutayinza kuyisa wano ku mpewo. Ebyampuuga binene, temumanyi byampuuga. Oyo Ssegirinya agenda okusigibwa kuba nabaganya okuga nti agenda kuziikibwa. Oyo y'omu ku basajja abavunaanyizibwa abali responsible kufa kwa Ssegirinya. Ssegirinya ŋŋamba nti omusajja oyo ku ssente asobola okukola ekintu kyonna n'omuli okutta abaana be. Katata ne kaŋŋa omusajja yali yeetambuza, omusajja yali anyirira, omusajja yalina amaanyi gange. Nze ndi wano nga bantegeerera butegeerezi tumukyuse. Kati atuusizza okwonoona tumutwale. Kyamumalamu nnyo amaanyi. Gamba nze ntegulwa obutekulwa Ssegirinya. Oli n'ayagala okugaggawalira mu bulamu bwange. Nze ntegulwa obutekulwa Ssegirinya. Pulezidenti bwe yajja okumulaba, yamugamba pulezidenti kati kozze mponye. Yamugamba pulezidenti kati kozze mponye. Waliwo ono Anet, embaata ya Anet egambye mbu that is politics. Oh, ndabika nku mistakeninze oba nku misunderstandinze, nkufunye. Yagamba pulezidenti kozze okundaba mponye. Pulezidenti kano kozze okundaba sikyafudde. Naye yamugamba weegendereza abasajja abo. Yamugamba weegendereza abasajja abo. Kakati batandise anti bwe yalwala mwakola muti olw'okubanga baali bamutadde mmannyo g'empisi kubafaawo tetuzannyirawo, be baamutuma. Oluvannyuma lw'okuva ku ndagaano n'agenda ewa Kyagulanyi ne bamugamba kakati okukuwa ddoozi olina okulaga nti Kyagulanyi takujjanjabye ne mukukomya teyakufaako era n'obulamu bwo abutwala for granted, ekibiina tekikuyambye. Naye ggwe waalisoose ne weebuuza omuntu ali ku levo ya Ssegirinya alina kujjanjabibwa mu ngeri ya kusondera. Ssebo ne bateekawo n'akabbo mbu Ssegirinya wa kusondera. Abo boolaba bwe twavaayo ne tukikkaatiriza anti olaba Ssegirinya aba wa kusonderwa embizzi ezo. Gwe sooka weebuuze lwaki golooza Ssegirinya yajja ku live ng'alina ensereko nti munsondere njagala bujjanjabi. Ssegirinya abadde wa kusonderwa. Ssegirinya bwe yafuna kaadi ya NUP n'awangula oba n'agiwanguza, kwajjirako kaadi y'obujjanjabi, kwajjirako kaadi y'emmere, kwajjirako kaadi y'amafuta. Bwe kibanga Megan asobola okufuna accident ne watasonderwa ne batagenda ku mpewo ntusonde NUP n'emujjanja. Gwe kyoga Ssegirinya ali wa kujjanjabwa. Ssegirinya abadde property ya ggwanga ng'alina kujjanjabibwa gavumenti. Lwaki Ssegirinya gw'olowooza yajja n'agamba mu nsondere? Era bwe baba nga baali bamumye obujjanjabi, baali bamumye bwaki? Abo bamanyi ekisesejji. Ssegirinya abadde wa kusonderwa Nomani Ganja. Ssegirinya NUP bwekuwa kaadi, bwe yamuwa kaadi n'agiwanguza, kwaliko miru kaadi, kwaliko insurance kaadi, life insurance, kwaliko fuel kaadi, kwaliko buli kimu. Olaba kwali kwajjirako n'emmotoka ku kaadi eyo, kuleme kujjirako mpeke. Kaadi eriko emmotoka, eriko emmere, kaadi eriko amafuta. Kyogamba kwali tekujjiddeeko bya bujjanjabi. Golowooza ki ekyaleeta mwami Ssegirinya omugenzi kati enjo okujja okuga nti bansondere ez'obujjanjabi? Ssegirinya yali leva esonderwa obujjanjabi. Ssegirinya alina okulabirirwa paalamenti, yali leva esonderwa obujjanjabi. Era lwaki okuva ku olwo tebaddamu kuwulira nti munsondere obujjanjabi? Nga ne lwe yajja e Nairobi tewaddamu kuwulira nti munsondere obujjanjabi. Baamuteeka mu tageti. Oluvannyuma lw'okubalyamu olukwe ng'avudde mu kkomera n'agenda ewa Kyagulanyi, ne bagamba kati tetugenda kujjanjaba, tetugenda na kukuwa ddooti ya bye twakuba. Sooka olage nti NUP tekufuddeeko, sooka olage nti NUP tekujjanjabye, sooka olage nti NUP wa Bobi Wine tabaddeewo. Abo be mulaba abo. Bwe twavaayo okutangaaza ku nsonga eyo, bawulire bagambye omusajja si mulwadde. Nedda, twagamba omusajja mulwadde, naye si ffe tuvunaanyizibwa kumujjanjaba. Eggwanga nga liyita mu ssetteeserezo oba mu ssiga erya paalamenti bye bivunaanyizibwa mu kumujjanjaba, nga kiri mu ssemateeka, era kye twekengera bagaanye waakyo okujjanjabibwa, bamumidde kyo obujjanjabi. Ekigendererwa kiri ki? Kubanga bo bakimanya nti agenda ffa, naye baagala tutuuka akaseera k'okufa kwe nga ba abamusse be batusongamu olunwe nti mwagamba si mulwadde, ate mmwe abaamulwaza, mmwe kaakati abalina omumuziika oba mmwe abalina okugenda mu musige. Nti bagambye si mulwadde, naye ng'akyogera amanyi olumba oluluma Ssegirinya era olusse Ssegirinya olunaku olwaleero akyogera. N'olaba bampuuga mbwa nti bo bafaayo nnyo ku basibe, era Bobi Wine yagaana okuteesa ku lw'abasibe. Bwe watuwoleza ogwa Ssegirinya, lwaki tewatuwoleza ogwa Ssaanya? Lwaki totuwoleza ogwa Machete? Lwaki towoza ogwa Besigye? Kubanga kakati gwe watulaga nti oli mukugu nnyo osinga ne Balukwago. Lukwago eyawangula ogw'okulya mu nsi erukwa ogwa Besigye. Lukwago eyawangula ogwakyali mpambu Besigye yeebaka ku muwala simanya n'amusiiga nkumuunye. Seggona eyawangula ogw'abaana ba Buganda be bakwata mu 2009 ogwa Ssegirinya gwabalemera emyaka egi. Junior lawyer eyakatikkirwa najja yambala eggandula, eggandula lye lyasooka yali ambala agenda kuwoza gwa butujju, ate gwe yasembako. Teyawoza gwa nkoko nti oba Norman Ganja avunaana Itongwa, nti oba Lumbuye avunaana Kisekka, oba Masaaba avunaana Asiimwe. Wabula yawoza omusango nga siteeti yevunaana omuntu, ng'eggwanga lye erikuvunaana mulimu n'abantu abaaziikwa nga baliko ebiwudu, nga bali biwuduwudu emitwe baagitemyeko. Lwa Ssegirinya ku musango gwe yaliko junior lawyer kwe yatandikira ku musango ogwo maama. Leero newankubadde naye kizibu okusanga omuntu atandikira ku ttuleero okuvuga. Kizibu okusanga omuntu atandikira ku ttuleero okuvuga. Era tewaliyo driving school etandika ng'ekuteeka ku steering ng'ekuteeka mu ttuleera. Ono atamanyi mmotoka atamanyi na kagaali yatandikira ku nnyonyi okubuusa. Mwana wattu n'egenda era twawulira nti yalandinga Mirembe Seattle. Ngwe ngukkiriza ebyekijegga. Ono Mpuuga be bamanyi olumba olusse Ssegirinya. Mpuuga n'akabinja ke be bamanyi olumba olusse Ssegirinya. Ffenna tukimanyi nti olumba olusse Ssegirinya luvudde wa Museveni, naye nkubuuzizza eyatta Muzaata yali Mukatuliki? Oba eyawa Dr. Cyprian Kizito Lwanga omutiibwa omugenzi awummule mirembe. Cyprian Kizito Lwanga eyamuwa obutwa yali Musiraamu? Babeera baamu mmwe. Mwe muyinza okutunuulira bya 5,000,000 ne musaba oyo Mpuuga abadde wa bulabe munda mu kibiina. Abaana be baakwatira e Kalangala $10,000,000. Mbu bagenda kwekalakaasa, bagenda kwokya ekibuga. Omanyi kye kitegeeza okujja mu kalulu? Naye nga gw'ovuganya naye oba gw'oli naye we mutambuza ensonga, kaŋŋambe nga lwanimenti wo Kalanzo Musyoka, ate yakimanyi nti temugenda kutuula, ng'era yabbira n'omulabe ebigezo nti bw'oba oyagala okulayira nga e Uganda temuliimu kavuyo, sooka omusaleko bano, kubanga omusota gubojja kawuuwo. Omusota gusobola okubeera n'omutwe omunene, naye ate ogwo si gw'olina okweraliikirira, ggwe gw'osinga okutya. Omusota gubojja kawuuwo. Bano ke kabadde akawuuwo ak'omusota gwe bayita Museveni, nga be babuulira Museveni ekiddako n'ekiri munda, era nga be bamulaga nti Kyagulanyi mutemeko akawuuwo ke, ajja ggondo, ajja kulayira mirembe. $10,000,000. Era nniiza omu ku bajja yasame n'ebifaananyi bituuke. Olowooza mu state ffe tetulinayo bambega? Bano abantu balowooza nti Museveni yekka yamanyi okubega opposition, but gavumenti kyesobola okukola I can do it better 100 times. Bw'aba yatusindikamu abannaffe tuyinayo abaffe. Yensonga lwaki enkwengezo twazigwamu era ne tusalawo twawukane mangu. Naffe munda mu gavumenti ne munda mu State House tuyinayo embega, ebifaananyi bijja kujja. Omanyi mmwe mulowooza nti ffe tubeera awo tetuyina kiddako. Bw'oba oyagala okusuula gavumenti olina kuyita mu gavumenti. Nkiddamu, ayagala okusuula gavumenti ayita mu gavumenti. Yo gavumenti bw'eba erowooza nti okusuula opposition oyita mu opposition, ki ekigirowooza nti ffe mu gavumenti gye twagala okusuula tetuyinaayo? Bantu baffe atubega tumubega, era lumu n'obutambi ndi bukuule ekyo ojja kwesanga ne mu kisenge gy'asula tulinayo bukamera. Museveni weetegeke okujja okwewozaako olunaku lumu ng'olinga Desire Luzinda nga biri bweru. Lulinda olunaku olwo lujja kutuuka. Waliwo wano embizzi egambye naye Nuupu temuswa. Kyesajja oba amayuuga gaakyo gaabaaki? Kino ekisajja ngenda kibateerayo ekifaananyi kyakyo, kyakula ng'embizzi, kirina amayuuga kiringa ng'envubu. Mu mayuuga mwe kitategeera, ffe twasiba Ssegirinya, ffe twawa Ssegirinya obutwa, ffe twamumma obujjanjabi. Ssegirinya abeera wa kusondera, MP abeera wa kusondera. Bw'aba Ssegirinya ali wa kusondera, lwaki Olanya teyali wa kusondera? Nga ye Olanya yalina okujjanjabwa, Ssegirinya abeere ow'okusonderwa. Bw'aba Ssegirinya abadde wa kusonderwa, lwaki Tumwine teyali wa kusonderwa? Bw'aba Ssegirinya abadde wa kusonderwa, lwaki Mayombo teyali wa kusondera? Lwaki yo bo paalamenti oba state zaabajjanjabanga? Ompa otya emmotoka nga tosobola kumpa mpeke? Ompa otya emmere nga tosobola kumpa mpeke? Ompa otya amafuta nga tosobola kumpa mpeke? Kitunula ng'ekiti kwe batemera embizzi tumbaavu. Idiyo, kitunula ng'ekiti kwe batemera embizzi. Ai Allah, tukkiriza okusalawo okwo. Kuba bw'otakuuma kyalo akuuma abeera akuumira bwemage, bw'otajjanjaba abasawo babeera bajjanjabidde bwereere. Era tetuyinza kukujeemera kugamba nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, ggwawo era ggwajjawo. Naye ne Museveni bajjeewo tukuwaayire. Ai Allah, tukuwaayire. N'emisango gye twali tuleese okuloopa nti Museveni atuttidde ono, ate tugiteeke ku ggwe tukuwaayire. Ai Allah, ggwe atutte Ssegirinya wadde nga ggwe alina obuyinza obwenkomeredde. Era bwe guba gutyo kitegeeza tewaliyo musango mu maaso g'owekitiibwa Allah ogw'okutta omuntu. Wakati nga tukkiriza nti Allah yasinga, ye mugabirizi, era yawa, era yajjawo, era bw'atajjanjaba tewali ajjanjabwa, tujja kugamba nti inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'uuna. Naye Allah, Ssegirinya yasiga musige, si amutemyewo, si amutemyewo. Naye baganda bange ne bannyinaze, musigale nga muli b'amaanyi, musigale nga muli bavumu, musigale nga mulwana ng'omugenzi bwe yabagamba. Temugamba RIP, mugambe ekintu kimu nti Ssegirinya fight harder. Ssegirinya agenda mu ttaka, tagendayo ng'aziikibwa, wabula agenda kugendayo ng'asigibwa obusigibwa, era nga tukimanyi lunaku lumu agenda kumera, ate akomerewo mu Bassegirinya bangi ng'endu y'ekitooke osimba emu nezidda nnyingi. Ssegirinya agenda kusigibwa, naye tekitegeeza nti y'enkomerero ya struggle oba okunafuwa, wabula kitongere bwongezi maanyi, omusaayi gw'abafudde gabeera amafuta agatutambuza okututuusa mu Uganda empya. Then bajja kutwenyumirizaamu nnyo nga tumaze okutuusa okuggusa kye bafiiramu, bafuuke then abazira b'eggwanga. Kuba nabo bakiwulira nti essaawa eno ne bwe tunaaga nti bazira tebannafuuka, kuba obuzira bwabwe tebunnabeera legit. Tulina kusooka kujjako gavumenti eyabatta n'ekyo kye bafiiramu, tusigale nga tukitwala mu maaso tukimalirize, then bafuuke abazira abajjudde. Ensi yeekolera itongwa. Nsaba owekitiibwa Allah abagumye. Ekitiibwa Allah gumya maama wa Ssegirinya, ntaana y'omwana tetunuulikikamu. Era naawe ali eyo weegayirira osabe omutonzi wo takutunuzanga mu ntaana y'omwana wo. Abaana ffe tulina okubaziika so si bo kutuziika. Musabire nnyo maama wa Ssegirinya, omwana we abadde ayaluse nnaku yonna gye baayitamu, mwana we atuuse agimunaazeeko, Allah wamuyitidde. Musabire nnyo bamulekwa aba Ssegirinya kubanga babadde tebannayaluka, babadde tebannavaamu. Ssegirinya talina waatuusizza bannaggirinya, balise bakyali bato. Musabire nnyo mukyala we, musabire nnyo famire ye, musabire nnyo bonna ababadde bamulyako. Mr Kawempe munnaye guma, Kasagga muganda wange, nsaba ow'ekitiibwa Allah akugumye na buli omu amugumye. Tusaba ow'ekitiibwa Allah mwenna abagumye. Nsabye mwenna abasiraamu n'ab'eddiini endala, Ssegirinya mumugatteko ku mannya ge mubadde muteeka mu dduwa zammwe oba mu mmisa zammwe. Ssegirinya mumusabire nga mumaze okusaala ow'ekitiibwa Allah akkirize emirimu gye, musonyiwe ebibi byakoze ebimusobyeko ng'omuntu kubanga muzaale buzaazi, amugaziize kabbuli amuteereyo ekitangaala amuwe Jannat Firdaus, naye tamuwummuza mirembe nga tekinnaggwa, nga bwe yatugamba tamuwummuza mirembe nga tekinnaggwa. Ssegirinya wakirikozesaako ku jjoba eri omuntu omulala, okomewo tumalirize olutabaalo otuleseemu. Wakati ekyewuunyisa mu byewuunyisa, kigendererwa ky'okusooka okugaana okubika oba ekyokukyusa enteekateeka y'okubika, ate oba kyo kibadde ki? Ssegirinya yafudde ku makya ssaawa 11. Nafunye essimu ku ssaawa 11 okuva mu bali mu ddwaliro bennyini nga baŋŋamba musajja waffe afudde, naye tosooka kubika, lindako. Ku ssaawa 3 ne baŋŋamba tukonfaminga ensi nti Ssegirinya afudde. Posi nga paalamenti oba eddwaliro bye bituvunaana obutabika, ebibadde byagala okubika gwe bisse, gutusinzaawo okubika omufu wammwe gwe mwettidde. Ssegirinya yafudde ku ssaawa 11 ng'obudde busaasaana, era ze zimu ku nsonga ezannemesezza okwebaka mbulireyo, era ze zimu ku nsonga ezinkeezizza amattuluttulu, kuba nze nkola night shift ne neebakamu nga bukya. Naye ku ssaawa 11 mbadde ntunula nga nnaatera okumaliriza shift yange neebake. Ey'okukuuma ensalo togambye ey'okukola mu factory. Then nenfuna essimu okuva mu ddwaliro nti afudde, nga alindako okubika. Ntulinda ssaawa 3 ne kikonfamingibwa, ne wayita essaawa 1 ne babijjayo ne babisazaamu mbu maama we yabadde abise, ate nga batugamba abadde mu intensive care unit. Then ye maama we ategedde atya afudde, abadde mu asiza ku byuma gy'atakkirizibwa, nga si basawo bye babadde bamugaye nti afudde. Maama alina amaanyi agabika, musawo yasoma ebyobusawo. Omufu ali mu intensive care unit, maama aggyewo amaanyi agamubika, era ye ategedde atya nti yafudde, era n'atalinda na basawo kumuga, oba ng'abasawo bamunnyonnyodde nti just ebitundu by'omubiri bifu. Maama ne yeebikira omwana we, kubanga maama omwana ne bw'amala omuziika agaawo bannaabandi awo n'ayitawo, abatafiirwanga kubaagalwa nkakasa ekyo muyinza obutakitegeera. Naye omwagala gw'oziise, naddala nga maama aziise omwana oba taata aziise omwana oba omuntu yenna gw'obadde oyagala, oba olyanguga oba nnaabandi awo n'ayitawo, mbu maama ye abisa nnyogoze ng'abasawo bamuga atotya akyali mulamu, just waliwo ebitundu by'omubiri ebifudde. Maama abeera ayongeramu ssaala. Teri maama awanika ku bulamu bwa mwana we, idiot. Teri maama agivinga up ku bulamu bwa mwana we n'agamba agende awummule, never. Kyova olaba waliwo abalina be bakulula, be bawalulira kaliba nga bakutegula bakwanika, Bakujja mu bisiikirize, bakujja mu nkuba, naye teri muzadde agaye singa Allah omwana ng'ono amutta n'amutwala. Ffe twalina omwana bamuyitanga Kaddu, teyatambulako ebbanga lye yamala ku nsi, yalinga wakutegula ng'era wakwanula. Naye lwe yafa maama we gwe waliwoozeza nti awonye obuvunaanyizibwa, yakuba omulanga era nga ganze mbadde sinnakoowa kukulabirira, nakwetikka mu lubuto lwange emyezi 9, ggwe ki ekikulowoozesezza nti wano mbadde nsobola okulemererwa okwetikka ggwe gwe neetikka mpummuza ne nkuggyayo ne nkuzzaayo, naye nakwetikka mu lubuto ebbanga lyonna. Maama wa Ssegirinya ng'abadde agivinze up on which ground okuwaayo obulamu bw'omwana we, ate nga bba abasawo abamujjanjaba era abakugu bamugambye nti aa just waliwo ebitundu by'omubiri ebifudde, naye tusigale nga tusaba. Maama mbw azze ne yeebikira omwana woowaawa. Nze maama yankubidde ku ssimu ku ssaawa 11 ez'okumakya, ye yankubidde. Oli abadde mu intensive care unit ye ategedde atya nti yafudde nga simu abamutegeezezza, nga ate naye kennyini abadde takkirizibwa kutuukayo. Ekigendererwa mu kyo kimbuze. Era abasawo be baagaye nti omulwadde mufu, lwakubanga oba osanga munne nga bo tebannayisa kiwandiiko kyabwe kiri official, oba nga tebannabikira be bakolera, nga tebannabikira abeefuula bannannyini nsi abatupimirako we tulina okukoma. Kwe kusalawo babirefuting balage nti n'amaanyi agabika abafu tetugalina. Mbu maama ye yabise omwana. Maama abika omwana we nga tannafa. Maama nga yabika omwana we, ng'ate abasawo bamukakasizza nti alina ebitundu by'omubiri ebifudde. Maama omwana ne bw'aba afudde nga muziisa abaamu nja kuba ndi awo ajja ayitewo. Twesabire, mwesabire, kubanga Ssegirinya yabadde omukulembeze ate nga foot soldier, yali tatemyewo lutindo lwawa kkooti awa t-shirt. Struggle nsigazza eddibu eddene era nsobbaga, tusigadde tuli bamulekwa. Naye okubeera mulekwa tekikugaana ate kukula, oba tekikulemesa kukula, era si erina okuba excuse ekulemesa okukula. Bannange weewaawo tusigadde tuli bamulekwa banna struggle, ddibu ddene terizibika, naye tusigale nga tutambula. RIP Ssegirinya Muhammad, nze mubiri, legacy esigaddewo, maloboozi agatukunga tugasigazza Ssegiri, maloboozi agatukunga tugasigazza, agatulagira ekituufu ekyokukola ng'ogw'omukulembeze tugasigazza Ssegiri, tugasigazza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Black Panther munaye ekitalo nnyo ekyakyaliwo. Ssegirinya afudde mubiri, mwoyo gwe gusigaddewo n'obubaka bwe busigaddewo. Nsaba ggwe atasobola kwogera Ssegirinya by'ayogera, waakiri teeka bye yayogera mu nkola, waakiri bitambuze, waakiri bisaasaanye. Ssegirinya alina mmeme kaweddemu dda. Akaleero kakeke kaweddemu, Allah bw'atyo bw'ageze. Sibe bulungi.